mbagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera. Nze Ssegawa Richard, ge mannya gange. Oyita ku 0 9 9 6 8 5 2 ng'ojjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannyo agaluma n'endwadde endala nnyingi nnyo. Takuwa enamba bijja kubeera nga bitambula bulungi. Munnange, ebiseera bisinga abaana ab'essomero bo babeera balowooza nti ffe tetwaliko bavubuka, myaka gye balimu tetwagiyitamukko. Olw'okuba nti sometimes ffe twakulira ebintu nga smartphones zaalinga ntono ebiseera ebyo. Simu nga ntono, jukira kati buli mwaka ba updatinga essimu, kamera ekifaananyi ne kikwata bulungi na buli kimu. Kati waliwo akatambi akagenda maaso n'okubeera akasaasaana ku mukutu ogwa WhatsApp n'emirala, nga kalaga akatambi ako abaana ab'essomero ababadde beerigomba mu hostel babadde basinda omukwano, naye ekyewuunyisa nga eno we beerikoodinga. Omukyala munnange ng'alagira ddala ekikola, omuvubuka kyamukolera kimusanyusa, n'omuvubuka ng'alaga nti ono ye mukyala ow'ebirooto bye. Akatambi kaneno kagenze maaso n'okubeera nga katambula, era omukyala ye talabika, naye omuvubuka ye ng'atunulira ddala mu kamera, ekintu ekyeyongedde ddala okunyiiza abantu abamu nganzi. Webuuza ate ffe mutulaga tukole ki? Kale akatambi ako oyo omuvubuka gola mu kifaananyi beebamu okuba badde mu katambi ako, yo omukyala twasodde kubeye nga tufuna ekifaananyi kye, atuba mwasazeewo okwerabisa naffe katubalabise mu mbeera bw'etyo. Ate era mu ngeri endala waliwo n'akatambi akalala akookubiri katambula ku mikutu egyo egya WhatsApp. Waliwo omuwala eyagenda okusaba omulimu. Mu kusaba omulimu munnange boss agaba emirimu ate n'amuzza mu birala, n'amugamba emirimu weegiri mingi naye bw'oba ogwetaaga tulina kusooka kwesambiki. Mukyala awulikika ng'asooka kugaana, agamba nzibu sijja bikkiriza, sibyagala. Oluvannyuma n'amugamba munnange bwe kiba kigaanye awo simanyi ki kyakukolera nga okwata eri akuleese. Omuwala ndowooza bwe yalowoozezzaamu ebizibu by'alina okuva eddala ewaka gye yavudde, ayamaze gakkiriza. Kati omusajja ono kagwa ensonyi, mu kifo ky'okugamba kanfune 15 oba 1 2 atugende mu looji, ebyo byona byona tebyegumiikiriza. Ekikolwa bakikoledde awo mu woofiisi ye. Kale bwe batyo baabadde basinda omukwano ng'eno wamusuubiza nti omulimu ogulina mu 5 atofaayo. Naye nange nyongera okujjukiza abaana mwenna mwenna ab'obuwala, mutulowooza nti omulimu guba gulinze gwe wekka wekka. No, abantu abo abeerawo nga naye mutima gwe akimanyi nti ekifo ekyo oba omulimu ogwo yakateekawo nga katego mwafunira abaana ab'obuwala ab'obwereere, akusuubiza nti agenda kuwa omulimu era n'agukuwa, ne wayita wiikisi 2 naye kyanga ng'avudde kasonga katono nnyo n'akugamba nkugobye kwata ekkubo onviire. So mwebeereremu, teri bya bwereere. Okiwulira, oyinza olowooza wawaayo omubiri gwo osobole ofuna akasente akamangu, aba abasajja kasita kumaliriza abaala bato kyalina mugaso. Jukira nti kampani ezo buli lunaku ebeera efuna abantu abapya abajja okusabayo emirimu. Lwaki gwe obeerawo n'olowooza nti gwe wekka eyeetaaga omulimu, era gwe wekka asobola okukola ekyo kye bakozesezza n'abaana abalala gye bali? Olaba omuntu agenda ku luguudo n'atandika okweryamu ensende, kati olwo nga bamugambye omulimu. Kati gwe weyawule, oleme kubeera kw'abo abawala abatono abawaayo emibiri gyabwe, ate gobere wanjawulo. Wekkiririzeemu, ojja kumaliriza ng'otuuse ku lyengedde
nzisigaba muri shiti